Joyce Baagala ne Seggona bagambye twali tukisuubira obutatuwa kaadi. Kati awo neneewuunyamu abagamba abantu nti bagezi, kubeera abasinga abakaana bali mugamba omuntu ono yasoma nnyo, omuntu ono mugezi nnyo nnyo. Naye kati omuntu yali asuubira ntagenda kufuna kaadi, nojja ne weesimba mu kibiina nga togenda kufuna kaadi. Oba mugezi, oba mugezi, okimanyi tebagenda kuwa mmere ku mukolo, naye nojja ku mukolo n'otuula paka time N'osimba y'okugabula. Line. N'osimba layini y'emmere nga tebagenda kuwa mmere, oba n'amagezi? Ate nomala nocomplaininga lwaki tebakuwadde. Abantu Bannayuganda, mulekeraawo okusitula abantu abessa wansi. Omuntu waba yasalawo abeere musiru, muleke asigale mu busiru bwe. Toyinza kuvayo n'ogamba nti nali nkimanyi tebagenda, nali nkisuubiro ky'obutampa kaadi. Ekyo kikulagirawo nti naawe okimanyi waliwo emisango gye wakola ki? Gye wakola. Gye wakola, n'okola emisango. Era wewegendereza obulungi, ojja balabanga, for example, abantu babiri abo, Joyce Baagala ne Seggona, mbeesibyeko nnyo, bagenze okudda ku NUP time ya kaadi. Abanenya NUP sibategeera. For example, Joyce Baagala, NUP yapunishinga Mpuuga olw'okulya sente y'omuwi w'omusolo, ne wabaawo ebyaliwo byonna byonna mu butuufu bwayo ba mu bukyamu bwa NUP. Naye Joyce Baagala n'asidinga with Mpuuga, n'alekawo ekibiina. Era ebiseera bye bamubuuzanga ebibuuzo, ye ng'ali nnyo ku side yaani? Ya. Ya Mpuuga. In that n'okuteekateeka omukolo Mpuuga nga bagenda mu unveilinga ng'omukulembeze w'ebibiina, biki biki byonna byonna byakulemberanga Joyce Baagala. Kati gwe ng'ojja ozunza engalabi y'omuto, odda mu kibiina, oyagala bakuwa ekkaadi. Ekimu ku kyasudde abantu ground, I am a born of Mityana Municipality. Joyce Bagala ye MP wa, yabadde mumani MP waayo. Yawangula Nabakooba. Judith. Yasooka ne yeesimbawo ne bamukuba akalulu, yali wakuna kuba yali yesimbyewo ne muganda we. Nabakooba ke yakuba n'ayitawo. Kino ekisanya NUP nemuwa Aka kaadi. 2016. Aka 2016 sanya NUP nemuwa kaadi, najja mu parliament. Ku ground abadde mu mikwano gye. Kyekizibu nabantu kyemutamanyi nti abantu baba ne gurupu za mikwano gyabwe, ye ground gye balowooza. Kati nga ffe abantu abatali mikwano gye oba abantu abalala bata associatinga nnyo nabo, tabafaako.